Oluvannyuma lwa KCCA okugobaganya abali abasuubuzi ku mbalama z'ekibuga Kampala, kyaleka abantu ba wansi bangi nga tebalina kiguli amagala ddiba. Bwe twogerera mu kaseera kano nga tuganyiwaddeko mu kitundu ky'omu Nkere, tulabe batya abali abasuubuzi ku nguudo kuno bwe batambuza obulamu bwabwe. Kale tusaba kwogerako naawe ssebo. Era bagamba amanyaga ge bakitaka w'esikiraaka ng'asinzidde eno mu Nkere nabisaalu. Atuna obuzibu eno mu kitundu kyaffe, embeera mbi baatugobeyo mu kibuga gye tukaba tetukyakola. Kati kugeza nga bano bato bange, maama waabwe yali neighbor waffe baamusiba, yali akolereyo mu kibuga ng'atembeeya amenvu, kasita n'emukwata n'emusiba. Kati landiroodi abana n'abagoba mu nju kubanga maama waabwe yali ababeezaawo. Tekiba kyalina kyakulya, baneighbor sanze yabawaayo. Gamba embeera mbi eno gye tuli, nga nze wano gw'olaba sitowa yiino, ekibbo ky'otwala kyebatikkula, n'ogenda mu kibuga ne weeyiiya, n'ogezeeko obeewo ng'omuvubuka ku mulembe guno, naye ng'ekibbo ky'otika kyekanso kyetwala, ekyokulya ne kikubula, n'obeerawo nga tobitegeera. Ne muganda wange yalwayira ebyomu bya kanso, twali tugenze kukola ffenna, n'alwala omukono, esitowa yonna egenze ekalira, temukyali yadde akalimu. Wano wonna wajjiranga amenvu, wajjiranga emmaali, ne mugenda ne mukola. N'ennyumba tusulamuza bubi, obuyumba bwa ttaka, amazzi gatuyingira. Tetulina ssente, tuli baavu. Tetulina na zituzza mu kyalo. Mannya gange nze nagatusa. Nkere mwebanga alidde. Sikyakola emirimu gyatubula nga mbeera oliwo. Kibuuka Maimunah.